Aya bas, welcome back on board kupodiamu ya fe. Once again tuwabuza kumwenye musizuro kwanga mtu labida. Aba tulaba ku online, aba tulabuli wa mtu wabuza kwa. Nzendo mba kubukende fame mboti kizibuli kumatia kuminabili mpaka sawa nya. Tuine mbage gara o mwaka. Tuwajitumye mbotu ye mboti kizibu waguga. Wakati mulugundo aba imi wanabona. Kumina muenda zenda kuzomweze tugendo kuwele au. Jiangu bladi wange tuwe ya gare. Okay, Ogambo. Nereba teke zenti, nereba pula za fetu ina wabuke lupapula. Unusu lukumi doka luka. Kera kumachia unako ncha luakuta. Tano, ebiye mizanyo ina bina biyaga lokumanya kubiye mizanyo, premier, kutakati, asenu, elimede waguru, kera kumacha, wekwate, buke dolo papara, nusu lukumi yolu, aremo new vision, ina emu sava, enkumi ezi, kera kumacha, wekwate. Okay, kakati notuwa bagamba ntife podia motula banga tebo yiga mkwano gwange, tetu wagala kuteka kutesika seko kumate maula, tetu wagala nukongela ko ofune chenja ulo, kakati guaine viruwa devino wekwate wabiva organiki, bava ine bagamba bagena kubanga bakula chi, nga batu yamba musongeza magumba gakuluma, bi pressure, bisukali biva organic biva organic access building hotel sojovaro opposite basangibwa walinga kungala biza saba sajja kabaka bainake baita wake up gwe mwandu chali wange musajja munange gendo buze dr Richard Senjobe nti wake up akola atya oba mukubire ku 0752 nkaga abiri munya abiri musambu ye biva organic okay kakati abantu be Dubai suna obeni omwano wafo we kinyanya nyanya Suna beni. Suna beni ajia. Tanaba. Ndutu baga. Itamwe shari jia. Aba itemu alaini. Yona muganda wangu. Bama mboza nyo nekula ini yoko. Aba ntuba alaini. Baku wagara nyo. Baku mboza nyo judio. Aba ntuba shari jia. Baku wagara nyo shari jia. By the way, tu njia kunyenda kuko. Njenda kuko baka manga tovude wano. Nga urichi mwoni. Tanda kutu alabu ngereza. Nga lumu. Njenda kuko. Guni siya mtu wala. Jose Jobo Links. Jose asiri. Mkama wange ya mku vide kuko uluwa lele simu na hata kuwate. Jose njia kunye mese mbozi ya Jose. Mkama wange ya mku vide ke simu lero na hata kuwata. Aina oda za yako. Anyway, tugenda kuogera muko. Kali, katusoke tufune suna Ben. Nte katike tuleso na kuruwa lero. Sisi ya kulebi kanyo kubanyo, kulebi kako. Elio Uganda. Tusituka. Mwolaba tusituka. Umanyo wali wensonga. Wawa wensonga. Wow. Ensonga eriwo. Sindara. Yeye kutaka tia nsanji zinu. Kuliyomuja ayogera. Kuliyomuja ayogera. Kuliyomuja ayogera ko. Osunjile mitimba gano. Notuna wanuna wali. Ye mbozo. Ule nsonga antini. Luachi mbozi. Tiyaloze wako antini elitu ukao. Elitu ukao wetu se. Nsonga luachi chi. Efuke mbozi. Mbozi. Nsonge preso anunako lualero, yeyente kateka ya fe. Uliye chigambe teka teka. Yeyente kateka. Waluwa chena chotaka seko. Chiluwa. Yeyente kateka. Sejolora. Egendo kubawa unge nakuzo omwezi kumi na bili, omwezi ogwe kumi na ogumu, mdubai. Mdumu. Evi nyanya nyanya. Biaso mose. Birumbie. Awu. Tuzo kwa. Mdumu. Mugenda kujulia. Wana be Dubai babalinze rachine dakakati senga mirembe agama ntigo mchala abulidua kwa wotula senga mirembe zile zikule mire dola wange miaka jigendele la wagenda kukube mba senga mirembe na make up utachakwata agamba mtuki lile mkwano aliwali empere ywe mugendo kubiranga omusanga agenda kukulako kuzevuja odebuto ate mwabami Mwavami, yabalete de ofa, enja ulo, senga mirembe. Juli katini nyo, sindi ye gulo, sindi munai, basista wabali ya kuchari gonza, kushie wazimwe. Sindi mwamu gambia bubi, ntisebo na uzewa nefula chari wenenga mati sindi azala nga kamiu. Sindi nabe na yogende na wama sindi mkwanga. Soko indeko. Ne wababuza baka kasizandi alirubuta obaneda. Na tuseka. Mwene chikulu. Chirunja ukuogela na mwagila bitufu. Omanyu mbasa wafumba wabote yawe nkoke ne Jamaican Jack. Yubwetu. Tuka ocha rigonza. Kuruno ndaba ndaga face. Wefula chari wa face. Ogambo tiyali tuzala tulinga kamiu. Chari gonza sabi ogende. Ala kugambye wa wakuzeti. Bisa zamu. Siku bisa zamu judi. Siku eti. Mbebo shirimanyu wangu. Hey. Atakuba chivota kogezi. Olawa donji. Waliwe sebe dogo liti wa judi. Waliwe mtoi munga temisi inga mkundi. Obero chinga mbao no judi. Nzatangu wa chivota kola chile. Togenda mulutaro nga togenda luwa angula. Ne waliwe uzotia. Luno ono chari wa mesendi. Biyite walula bicho gamba. Alirubuto. Bide muwe kasi mchari wange. Agenda kujilina kuwele.
Tweet ya President Yoweri Kaguta Museveni kumacha. Nga gamba anti abakulembeze mu Kampala abamalaga go baba ntunga te baba koze eti te baba lumirirwa. President Yoweri Kaguta Museveni. Boda inzova mu kibuga mono. Boda. Gundi bajiyimiriza, bani bajiyimiriza. Nenga baboda boda bakola nnyo tubebaza tubasima omanyi omuntu wa boda nze mwagala nnyo. Akusanga nakunyumiza emboozi. Nga olumu gwayogerako mumanyi nnyo kumusiga nenga ye akulaga mumanyi nnyo okusinga. Waliwo yanyumiza kusaimu kyokanga anyumiza. Waliwo ne yangambya ekimuleta mu mbutu y'embutikizi bwaguuga kulaba ffe oba tunakola podium ku gundi. Waliwo yangamba. Waliwo yangamba. Muyimiriza nga simanyi nti amanyi. Nina obuzibu n'abantu babiri mbunze ne Seguya mutula muzanyo wawo kusawa ya kwini awe waliwele nimugane nengene tubagalanya aboda omanyi bantu bamwendo nyo mugwanga muno omuntu akusabaza nakulusa bulungi yolaze kiba kirungi lwakuba nti muli basibuke ne mulimba oba embozi muzijaba naye mulimba obutambi bwa gundi obutambi bwa polisi obutambi na kuzima bugeza kulaga baboda ndi muvuga bubi bubalabisa okulaga nti muvuga bubi era mweddeko nenga muteekateekeriwe sawa zino nti basazeo ne bagamba nedda olwokuba bakola nnyo basiba bakola basula bakola ebivulu bibeerayo boda basigala bwerunga bakola basanze bakole ekintu kibayise boda boda day out olunaku lwabwe bagenda kucyakala kulya kuzina okitegeera balya banywa we bazina olunaku lwayo boda boda day out egenda kwendoza lwa mukaga luno wali eri cricket over so bagenda okubeera vision group ekintu kitusaddemu amaanyi kairo promoter yavayo nentekateeka golaba oyo era nga ayambibwako edi kirabira golaba wali eri edi kirabira wako ate omanyakyo kiteredde edi kirabira oyo buli wabeera onaona omakiteredde so basaze ne bagamba nedda lwaki ababoda tebabacyakazaako olunaku lwammwe ababodaboda tubakoowoola yonna gye muli ku buli stage mu Kampala n'emiriraano osobola n'okuva eggulu n'ogaana nedda kaŋŋende e Kampala nange nyumirwemu ng'owa boda ogenda kucyakala nga tewali abakuba ku mukono abayimbi bangi tomooni ebyokunywa ebyokulya gyebiri katsoke tubafune nekola temujja na bijaketi
Boda boda day out. Yes, boda boda day out. Banange tubako wola vision group ngai. Atawa boda muri bayimbi banji. Fe tuli ngoma nene wotu. Buso wolo ko imbire chivuru cha. Tuko wola muvayo. Unzukiza. Kizibu nyo kulinywa boda. Arani kampola mpola. Jagwere linga mona atoto tuka. Akubaza. Anti amaye wako tuwala. Kati akubaza mona atoto tuka na gamba. No way, nayo luyimba lwange iyo. Simon, abantu besunze mbuti mbuti kizibu. Wagugga. Twagambye da tugenda kutandika okubanga tubalozaako kujaribu mu bitundu eyo tugenda kujja n'ekimoto kacha February wange tugenda kujja n'ekimoto kacha Chimana tubenga tukuwa amajia kyali wange tukulozeeko eyo je tugenda okujja tugenda kulonda londa yo abayimbi mu bitundu byamwe abayimbi abagenda kujja ba competing ngenda kuzo mwezi 19 omuyimbi asinga agenda kuangula kakade kensimbi addake mitwala 50 yembuti yembuti kizi bwaguga okuyingira omutwalo gumu okay yato bozene ku Shad mayai. Shake sad mayai kuza kwa Obada nae. Seka kumide konyo. Shake sad mayai. Shake sad mayai. Simon ya isi ya yoli. No why. Hajati. Buza kuhajati. Waseka. Buza kuhajati waseka. Soko tukolichi. Soko mwano ono. Ka beautiful. Soko mwano ono. Beautiful. Mutabani wa musajia wangi. Mamita. Musajia wa fene. Matiti. Mwena wa jia kukula kuku. Njagala kusebeza. Daban. Daban July. Yo muku wagaga fuge. Saidi South Africa. Eyo. Mwalawe ya wezeza. Miaka. Ebiri. La. Birthday. Mganda wangi. Yarelo. Basa ze keki kusomero. Deni kusata day. Mbaga. Official. Daban July mwalawe muganda wangu mwalawe olwalero mazali bwage era twagala kusizirano ku podium tugamenti baby chiganda erija ya mwali achigundi lya feria wangu lye dalali nali e South Africa deni ni lya feganda ye chiganda Daban July sends South Africa happy birthday mwalawe bladi wangu okay kakati Felista agenda yo mukubanda kola eh bali ya kuisa mukubantu ba fiwano Felista jali yomuko bagenda okola P7 na ye mweralikirivu after that chechi dako Felista yes ebyo kuyimba bilinga ebisebengerede P7 kirungi nyo nsokwe bazaba management yesomero yakizanemwa scholarship eyo emuyambi nyo because bali bastruggling mu nsonga za fees ngaba zadde nation echo mwana chimwe imirira jukira basoka kuwa gondi fresh kid ya mangu dane bawa ne Felista Felista P7 ajitula mwaka guno erando za next week bagenda kuwakole bibuze ebya kamalirizo so kati challenge ya daddy ogolaba agamad after P7 what next kwenso ya fees achebuza net katumusabire omukisaguli ogwa mukwata kululi tomanya ne mufisa ya foundation changu nyecho until senior 6 until university senior 6 then agende na masomero manji nyo by the way masomero ga treasury ngo kuyimba ngola bantu eliya ga treasury nga omupira ndoli mwana asama mpira ne bamwa scholarship kati eliyo na agali mu byo kuyimba bazo sala ne bagama anti Felista oli mwindi kulungi je tu ku scholarship so tata teka musala ne mama musabe nyo mulabe nti Felista kiba kyeru nyo mwana okudeveloping ekitone ngatene okusoma asoma Ainga tetukera ngako jiche singa na fetwali awo Felista nga akola byakola natabi kola bulungi basa enesja so na just galanga akola byakola ebirungi kama Katonda bwali tuyamba ni wafuna yo muzira kisamulala mongera basale we wao bwana abatazze era buvunanyizibwa era Felista mbadde onga muvunanyizibwa ako kubajja asomedde paka ino basale we musangida abadde tatudde abadde asomya ateranga mwana muto era njasigalanga ntwalo buvunanyizibwa wange nga taata okusookera ddala nebaza Lupaleria Foundation mwamira ajje mu P5 yasomayo taamu emu nagenda mu lockdown so ne abasomesa online so we yadda nebamu promoting am P7 so mbadde saa nyo muyingiza mbya active music ninjagala eno kirasa soko iyaji kube gwe then kati bwe kati nga bwe wedde then kati abasobola okudda mu active music listen to my piece of appreciation goes to Rupaleria Foundation thank you for my education thanks for my facilitation I'm in the mood of jubilation to do pure examination ayo this is your goal for this study super study baddest the fittest the finest Ebigezo netegeze bulungi na revise nze era kati babadde batusabira
era batusabidde ne bantekako ne oiro. Era nze netegese bulungi revising ebitabo byange n'abaana abali eyo mwenna mwenna. Muyina okurevising ebitabo byammwe musobole okubeera nga nze mubeere webatuuka bawo ebigezo nga mubiyisawo sisinga buli kimu mukimanyi. Asina tentidde. Muli kimu ntisobola math, SST, English, science yonna mbisobola. Mixa myerere na buwanguzi Felista. Katunu nnyo. Tujabira bila na abantu baffe. Nsoko kubeba zaabo nabona tulabira ku social media platforms afezenja bulo. Ngagwasala ono ogamba nti TV obudde bunkwata kwatamu. Neno ga nti ketu streaming live obwo tulabe. Awalo subi subi Victoria wano. Wedda kuola abantu bangu tulaba. Tukwebaza nnyo. Walo wano nango bya Mary kwali. Kuliko mujuzi Mark kwali. Flona naye kwali. Flona muimbi wangi. Flona wono kwali. Flona manyi manyi tukubuzako ku CRK. Ebali kubanga tova ku gundi ku Bukede TV. Kuliko Kuruthumu Ndagire. Kuruthumu mugore. Ah ono Ndagire. Bade manyi Kuruthumu na miekozo. Ono Ndagire. Bema me Kuruthumu. Sevandaye akora. Muko Ibra naye gambia atuagala nnyo. Na Bukonde Rosemary naye kwali. Ndabako Andrew Cohen. Kuliko Sharita Sharita mtawe mazima wangu. Flasha na kwali. Ndabako na Rubega Amina na atuagala nyo. Kajumba Kuresa atuagala nyo. Na wala banji nyo nyo. Na jipo mbozi ya Sharita mtawe na umusajia wa mazi. Umusajia wa mazi ya mwyo. Kakati ya toge na kome kenila na bali ojiba wadi. King Shafik watumide konyo. King Shafik. Kubuza kone kugambo gambo otia. King Shafik. King Shafik. Abadene President. Commander One. Abadene President. King Shafik. Ajamu DSM. Abadene President. Abadi kukalaivu. Waine wangamba. Wanga takao. Nemba buza ako mbeja ulo. King Shafik. Commander One. Tukubuza kwenye Bati Badiru, wanaba ambo lizeke South Africa. Bati Badiru, watu wakala njiwa ambi Bati Badiru. Kedi diyo no, oluimba yeru singeri nyalie. Ya kuimbira sente nina, njagala mukazi. Wenziria na ye. Unakura ila funye passport. Chogamba, bali bali wabichu sabu chusa, wabichu sabu mbele. Unakura ila funye passport, yesanyo yeye mulava, ila nakubiliza baimbi baneba kufa. Yari azina kusteji, nagwa na amenyeka. Yari hata midde, chichi. Yari kusteji yozimanyi zino. Yonari ya sikasiraidi zino. Wabu siraidi yoyo. Na musanga kutate tuliko zinga, ina kaima kayagalo kukuba ni spicy. Nere yonga nzisika, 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 firingi zonzisika. Ojaka uli na kalonji makalonji, kidini. Esanyo liyala zenga afunye passport. Nizi yuki zao liyo mtu omu. Ngane afunye passport, umundu kwa kusose. Mtu oyu. Ani. Saima mumanyi. Saima inaba afunye lawa no passport. Chivela chitia. Uli asanyo kanyo singa kidini. Ani oyu Saima. Tuwe kidini tumulafi. Kwa tumulekeyo ndo uli. Kwa tumulekeyo. Producer, tumulekeyo batu kwa meotu singa. Tumulekeyo tugende. Kidini. Tumulekeyo tugende. Producer gamba. Kandave wanobudde tumulekeyo wagambe tumulekeyo kale kubane tie na box agambye batumide ko neraga pipa tie na box naiba nayo mwana oyeye agala tie na box abanda ba bamuyise kidd owamwe nyine nyine bafani bange mbagala nnyo abagala kidd abagala nyimba ze abagala mazina ge mbagala nnyo mwe bale kubanga mumpagira mwe bale kunjagala mwe bale kubanga ate mu followinga mbagala nnyo abafollowinga na dala ku TikTok kuliko obulwadde Obulwadde nabukulika mwana nabuvaamu abamba manyi kyali nno mulwadde olowaza bangamba gundi kanula zino nibaga banne nabira ntambula ne kanula kanula yavaako yali anakulunaku lumubiri abasinga bali bagamba temwali muddagala mwali mu byakunywa byo mu gundi mu chupa nze kyanyamba okuona amangu kubanga nanywa ku mazzi agali mu ki oshegedde nanywa ku mazzi agoge nyini nyini agali mu chupa naganywa nayanguwa nayangu yeddagala mu mubiri Nerimuna, Katinaona. Now, only that Dara Burundi Naona man, Kuana Rinua, Choga Rwanda Banga and Dino. Chitufi Charity Kurum. A true Charity Numa, Nadikali, Funyamu, Amagumba Gari.